musengeje engeri gyali mwana wamwe mumukwate ng'omwana ebintu bye bisobola okutambula obulungi neyanziza nnyo mwenna okujja mwebale nnyo mwebalire ddala mbalamusiza erinnya Nsubuga Sulaiti ndi mutabani wa Abdul Samad Nsubuga mwenna gwe mulengera wano obulungi ndi mutuuze ndi muzaale ku kyalo kino Bukeeka naye ndi musanyufu ekinsanyudde nayogera ne vice ku lunaku lwa Sande olwaleero lwakuna naye bwe ntunuulira ennamba eriwo ekyamazima muli bangi ku lw'obudde bwe mwategeereddemu ne muleka bye mukola ne musobola okujja okubeera awamu nange nsaba mwekubireko mu ngalo ensonga endeese gye njagala ngendeko butereevu naye nga njagala okusooka okubanjulira abantu be ntambuddeko nabo abatali ba kitundu kino ntambudde ne muganda wange atudde mu mbiriizi wano saagala njogera erinnya lye naye ye koordineeta waffe mu Bombo Town Council njja kusaba mu ddakiika emu oyogere erinnya lyo era olamuse ku bantu wano otuule oyanziza nno honarabu mbalamusiza mwenna olwalirira ddala okujja okuwuliriza honarabu ezirampita Elliot Robertson Zoi oli mutuuze ebombo omumbira waitawo mpaka wero mu dispensary ate nga nkolera waneno Kampala University nga basare ofisa nyingiza abaana ku ssomero abanayingira after senior 6 nga bamaliza okusoma emisomo gya senior 6 nga bagenda joininga university eza bayingiza e Kampala University kampasi yaffe ye Nakyewa gye nkolera neyaziza neyazege webale nnyo waliwo abaami ababiri abatudde awo saagadde kwogera mannya gaabwe nabo njagala bajje kazindaalo wano wendi buli omu ayogera erinnya lye oluvannyuma njja bategeeza kye bakola mu ttiimu yaffe kubanga obukulembeze bwendi mu kusaba si bwange wabula bwa kyalo kyaffe bwa ggombolola yaffe bwa disitulikiti wamu kubanga omubaka wa paalamenti aba akiikirira ggwanga lyonna so nsaba erinnya lyo gy'obeera tayito yo ngenda gyanjulayo bassebo ne bannyabo mukama mulungi ennaku zonna njuba Danson lyerinnya lyange omusomesa era namuno ninamu abaana be nasomesa wano ntuula katikamu Luima zone ku kigenda ekisule ennaku zino waliwo factory y'ebizigo naye awaddaka waliwo essomero kasomero kafe bakayita ka Hillview ka project kafa wembeera mbeebaza okujja ensonga gye tuliko yeeyo yennyini ey'omwana waffe Katonda gw'atulaze mu kiseera kino nga Mukama bwe yalaga abantu Dawudi Bukeeka atulaze Sulaiti ebiddirira tujja kubyogera mpozi bakadde bange nze nsooka okwebaza Katonda otutuusa ku lunaku luno
nti mukama mulungi obudde bonna mpozi batuga omukulu yatugambye kweyanjula nze erinnya lyange nze Ziwala Mmeka ntuula katika mwawo ekirungi ngenze okulaba alabanga abantu bonna abali wano fena tuli balonzi era nga kitegeeza nti nno nze bwe mbeera wendi ninayo n'omu negunyinza okubanga mpereereza lwaki nti ndi mulonzi nyina kaadi y'okulonda so tusanyise nnyo okulaba omwana waffe muganda waffe mutabani waffe muzzukulu waffe ngaze okulabikanga osanga Katonda ayitidde mwoyo ebingi tujja kubyogera tweyanza nsaba mwongere okunkubirako ku bantu abo mu ngalo omwami Njuba obukulembeze vice chairman ayinza okunjulira nti tosobola kusaba bukulembeze ng'ate tolina bw'okulembera nabo olina okubaako n'abantu b'okulembera nabo b'otambula nabo mwami Njuba mu kiseera kino mu lukiiko olunoonya akalulu ye sekulitale waffe y'ensonga lwaki tuli naye wano mwami Ziwala Mmeka yaddirira abantu babiri waggulu abakulembeddemu enteekateeka zaffe waggulu waliyo Haji Nadduli Ahudu yakulemberedde ddala ku ntikko mu nteekateeka z'akalulu kano ne waddawo Honorable Proskovia Namansa mwami Ziwa atuula ku komiti y'abantu abameka abasatu abo y'ensonga lwaki tuli naye wano omwami ono kubanze kyenazuula bwetuba baakulwanyisa bwavu tosobola kulwanyisa bwavu nga tosomeseza bantu kati omwami ono ku lukiiko lwange aliko ng'owabavubuka ate era y'owebyenjigiriza lwaki tuli wano ensonga mubadde mugiwulira sirina we nali nyimiriddeko n'ensaba akalulu wabula mbadde ntambula n'enjogera byenjogera n'evaawo ne neeyongerayo olukiiko bwe lwansabye nti tutandike okutambula mu bantu nabategeeza nti sisobola kutambula wantu wonna mpaka nga nzizeeyo ku kyalo kw'enzaalwa mbategeeze bakkirize oba bagaane okusalawo kwonna kuli mu lukiiko luno lwaki kuli mu lukiiko luno nyinza okuba nga temunnaba kukkiriza nti kukyalo bukiika naffe tusobola okuba n'omubaka wa paalamenti oba n'omukulembeze mukulu ekyamu era obadde ova kikyukaani kuyita katikamu byebindeese wano mbasaba mukkirize nga bwe ntandikidde wano tubeere nga tuli omuntu omu ekigambo nsaba tutambule ekigambo kimu nti obubaka bwa paalamenti bujja bukeeka lwaki mbagamba ebigambo ebyo obukulembeze tewaliiwo nti bateekateeka muteeketeeke obukulembeze bubeera buzaale kitange Abdu Samad yakulembera ekyalo kino mpaka lwe yawummula naye bw'abanga yakulembera bulungi kitegeeza nange njja kukulembera bulungi n'okusingawo ki kyensaba abantu b'ebukeeka
bakugamba omuggo oguli ewa munno abakola oluganda wano oba nayinza okanziriramu awo omuggo oguli ewa munno tewali agenda kujja kulaakulanya maka gaffe tewali agenda kulaakulanya kyalo kyaffe ng'oggyeko ffe mbasaba tukozese amaanyi gonna wemulabanga abatatambula bulungi nga toyogerera ku mabbali muntuukirire ekyalubukeeka nakyagala nnyo naye kati bwe ntunulako ndabako ne feesi zaffe empya ezitweyongeddemu yensonga lwaki zikaatiriza nnyo erinnya Nsubuga Sulaiti nti ku kyalo tewali yasasula nze saasasula okuzaalibwa kuno wabula neesanga nzaalibwa kuki ku kyalo Bukeeka kyensuubira nti nammwe abalala mwenna tewaliiwo yasasula okuzaalibwa kuki ku kyalo Bukeeka kyokka n'abazze obuzzi Katonda yateekateeka nti mulina okujja tubeere ffenna ku kyalo ki katuyina okukolera wamu okusobola okuba nga tutambuza ekyalo ki singa tunaaba nga tuli bumu kubanga obumu ffenna tumanyi g'emaanyi bwe muba nga mwegattidde wamu musobola okubaako we mutuuka buli lw'olabanga munno atambula agenda tomukkiriza kukuleka mwebuuziiko otambula otya buli lw'olaba munno ng'ayina ekizibu kyafunye nga tonnaba kuseka nga tonnaba kwogera butonotono ku mabbali manya nti ekizibu ekyo kiri eri naye nja kijja waani muyambeko avuunuka ekizibu ekyo singa tunaabeera bumu tugenda kuba nga tusobola okutwala ebitundu byaffe oba ekitundu kyaffe mu maaso ki kyenzize nakyo gye muli kubanga akalulu kalinganga kwogereza mukyala nti obakyala baffe bonna be tulina kino kiriwo abasajja nti si gwa mugamba ebigambo ebirungi naye ojja nanteekateeka ki ku mmeeza nze ku kyalo Bukeeka n'eggombolola kati kamu wamu ne constituency yaffe yakati kamu South ani yasooka okubeera omubaka wa paalamenti mu kitundu kino ani amumanyi eyasooka okubeera omubaka wa paalamenti w'ekitundu kino naye aba maakinga be bantu bali nze si maakinga kiduma kuwe ani amaakinga omwami oyo mutuufu si mutuufu kubanga kyenjagala okubajjukiza twatandika kulonda mu 96 nga nze sirina mulonzi naye mu 96 ani yali akiikiira Bukeeka oba constituency yaffe eyakati kamu kubanga eno baagiyitanga kati kamu yonna yonna wamu ne North naye ani yatukiikiriranga mukulu Njuba banaye munsaasire kyenzijukira nange nyinza okuba nali sinabagira nnyo naye duli yali constituency emu nga eri yetwalibwa yali ndoza yali etwala ne Luweero yonna twali constituency emu kyenzijukira ebiseera byo yali CA yali kyenjukiramu ateekwa okuba yali Bwanika Abusolome bwe nyinza okulowooza mumanyi lwaki mbabuuza ebintu ebyo
Niba banchaziza ku TV ye discussion yange webira bwetu. Ntindeka we kibuzo gwe nogenda kula research. Ansa sijigaba. Na ye tuze tufuna ba MP abenjawulo mpaka olwaliro. Ninjagalo lya waniko omukono. Nti waliwo MP yali atuwadde ekintu kyetukozeseza awamu ku kyalo bukeeka. Nga kikozesebwa abantu bonna. Nti oli bw'aba ayagala nga ffenna tusobola okikozesaako. Ebintu ebyo ojja kulaba nga baatugattagatta tutambulira masepiti ago mu masuwaani omu. Nga bwe batubalamu nga valu yaffe eri masepiti eri mu Butebe mbasaba nti munaba mu nsindisi siri wakwetikka Butebe kubanga mwati munaba kunnonda at least amasannyalaze nagayisa ku kyalo waggulu eyo era bonna baaka. Oluguudo lwaffe lwali lubi nnyo nga bwe luli naye naleeta tulakita n'erima ekkubo era ffenna tulikozesa. Lwaki njogera ebigambo ebyo? Njagala nnyo tubeere nga tulinnyako valyu. Kati mu kiseera kya Kiddu kibi nnyo okwogera ku mugenzi yatuyambanga yagabangayoko ku mitwalo ebiri ebiri n'omutwalo. Kati abamu be tuvuganya nabo batambuza matooke mu kaveera. Simanyi amatooke ago tunaagalirako emyezi etaano oba emyaka etaano. Kubanga balaba nti valu yaffe eri awo. Nze bwe naaba nga munsindise mu paalamenti. Eky'omukisa kye mulina nti bwe naaba ngenze mu paalamenti sigenda mu kuyiga buyizi. Kubanga omuntu ky'ayina okukola ndi mu gavumenti nkimanyi. Kimanyi mwenna mukimanyi. Naye tusobola tutya okutuuka ku ebyo? Nsaba mujjeko okuleka ogati fulayiti yeesimbyewo. Nsaba tukyuse tugambe nti bukeeka twaleese kandidaati. Bw'otunuulira mu kiseera kino nti abantu b'entambula nabo abakulembeddemu enteekateeka be bano mubamanyi. Kyokka ne b'otomanyi balina adulesi. Akulembeddemu mwenna mumanyi bulungi Haji Abdu Nadduli. Era oba oli awo ebibala abaasa okufuna ku masannyalaze kubanga Haji mwenna mukimanyi bulungi nti nali ku luuyi oba oli awo oluwabula gavumenti kati ndi ku luuyi oluteekesa mu nkola. Bwe tunaabanga tutaddemu amaanyi kano akalu kagenda kutwanguyira nga tutambudde ng'omuntu atya? Nabadde mbagamba nti ki kyenzize nakyo ekigenda okuggyawo obuveera bw'amatooke ekigenda okuggyawo amasepiti kubanga n'esepiti efumbwa nkalu eno baamu ebyokulya. Ekigenda okutuyambako ebbanga limaze mu gavumenti buli gye ntambula babuuza oba akola ki akolerawa. Ebigambo nja kujambiddamu mpola mpola ne kansooke mbaddiremu abali wano. Ndi nze nkulembeddemu abantu b'eggwanga lyaffe Uganda okunoonya akatale ak'ebirime ebweru w'eggwanga. Ebintu byonna bye tulima wano biyina akatale ebweru w'eggwanga. Mwafuna omukisa nti omuntu bw'aba afuluma mu ggwanga ateekayo patikyulaazi zonna zonna naye ekyalo bukeeka nkitambuza bulungi. Nti omwaka oguwedde nakiikirira Uganda essomali ya ku independence. Abapya abaakajja ku kitundu nsuubuga Sulaiti ndi musomesa omutendeke atasomesa. Nga ninamu diguli
ya geography economics era ndi muyivu mu byenfuna ngojeke mirimu gya government ndi murunzi iko kumuziraba ndi musuhuzi ndi agent owa companies ennene mu Uganda omuli Kinyala buli sukali wa Kinyala yenna mu kibuga Kampala amala kwekona mu warehouse yange ekyo nakyo tujja kukigendako naye sukali owa Kinyala ne product endala nfulumye mwanyi ebweru nfulumya emwanyi ebweru w'eggwanga awamu n'ebirime olwaliro bwembanzi zeje muli nkakasa bulungi mmanyi kye ŋŋenda okuteekerateekera bukeeka era nva wano nga nkibategeezezza tubeere nga tukolera wamu nakibasabye edda ekyokubiri enkoko zemulaba ezo zinatandika okuwunda waggulu awo pulojekiti eyo ne pulezidenti agimanyi nalaba nti abantu bafe okujja ebbawa 10,000 okujja ebbawa amaseppiti omutali na mmere tubayambeko buli muntu abe nga asobola okwegulira emmere enkoko ziina akatale wano n'ebweru akatale ketulina kanene naye ekyo ekibadde kisumbuwa abantu nti oli asobola okugula enkoko oba gwe wadde obukoko tasobola kugula mmere asobodde byombi talina katale oba bw'aba ayina akatale agamba zimufaako obukyo eddagala ly'okufa kw'enkoko buli gombolola eyina omusawo wa vet buli gombolola tulinamu omusawo asasulwa gavumenti era n'ezeewange bazijjanjabira bwereere kati lwaki njagala okukibategeeza njagala ffenna twenyigire mu nkoko atasobola kulunda sekinnoomu mwegatte mu gurupu nze saagala ndiite obukoko mbubasuulire mubulweko n'emmere mukasita muneegatta mu gurupu nga mulina we mulundira ekyamazima enkoko nja kuzireeta n'emmere tugibawe bwe tunaalunda enkoko ezo sigenda ate kubalimirako nti kubanga nze ndeese emmere n'obukoko noonya akatale aa tuli mu free market economy bw'olabanga nakuwadde enkoko ne nkuwa n'emmere naye ng'akatale kange kakunyigiriza funawo otunda waki bw'onootunda awalala gukasita osasula ssente z'emmere lwaki ebintu bya gavumenti bikalira ku mbalaza olumu baleeta ebintu nga omutataddeemu lwaki ebintu biremerera buli kimu ne kigaana nti teri ayina ssente era tewaba yajja n'abalimba nti asobola okulabirira gurupu zonna zonna kyokola nti bw'aba asobodde n'abakanyugira obukoko ne bubafaako n'akanyugira obukoko ati n'ogenda weewola ssente ne butuuka ne bulemera wakati n'obufulumya ebweru era ssente zikola ki naye nze njagadde asobola okuba ng'ali ssekinnoomu nja kukuyambako eyandigenze mu banka nti weewole ssente ogule emmere ogule obukoko emmere gavumenti ye security yammwe katumba mundaba essaawa eno mundabe nga gavumenti temunaaba munnonzi nenkya ayina ekiyumba osobola okuntuukirira kubaba mbaga nti temunaaba munnonzi naye ebukiika sijja kusuubizaawo ebukiika kukolerawo nenkya ayina ekiyumba akole ki anti katukyali mu kwogera essaawa eno naye enkya ng'olina ekiyumba jangu tukwatagane tutandike okutambula ekyokubiri mulina abaana bali eyo abamu baasoma tebalina mirimu kyekituufu abamu baamala siniya 6
tebama nchi daku ofisi yu najitade unge itandikira u omwami ajivuna njithi wake bie njigiriza yono kwemba lete dewanu Mwachi mubale itidi ni mutula. Kuwanga saga de tambula buumu. Ntinja gade nga andi mkoli rao. Avunanji ziwa kubye njigiriza. Yabe yanju lidari machi masoga mwano. Choka avunanji ziwa kugombolo la katika muyo na. Niwo ulenzi tauni kansu. Nia gade nkuzisaba antu abafi atabamu. Bemu manyo burunji. Mumanyi mwami sonko. Mwami sonko mumanyi. Wabade wanambuza nti muganda wa chiyamani. Oyo ye nyini. Mwami sonko ya avunanyi ziwa kuchitundu chino. Njia kubasawa. Ntibuli ava ya gala okuntu kwa konga tandaba. Mugombola ya fikatika mu. Niwe bulenzi tauni kansu. Mwami Sonko muganda wa chairman Katweri Christophe yavunanyiza kuchi erente kateka ziluzo na azimanyi na ye lwachi na yagaddo kolera mu bantu enti ebiruzo biba bingi eno anne constituency ngazimuko enti sijja kubeera buli wamu naye njagala okubanga tubeera tutambula nga tuuliziganya Echaru bukeka kwenzalwa mbanju lida abantu abo mubakozese mpozi kino mwizo tyo kuchogerako abantu bebuza lwachi obera ne security era abamu ne banvunana okutambula ne security naye mbasaba temutya security kubanga baba bakuuma bitundu byaffe bakuuma omwana wamwe inze nsubuga sulaiti mbasaba mukirize inti mukolagane nabo bulungi nyogera koko ne chairmani vice nantegeza Ntituido hubi uno owa obumenyi bwa amateeka. Na musaba aito lukiiko lw'ekyalo. Era kimanyi nti wabadde we bikya mutaata aganyamu katono. Kubanga nalize njagadde okuba nti tugatta amaanyi. Naye nja kuyita mu lukiiko luno vice. Ntegeze ekyalo mukibanga kinzikiriza security njedize obumenyi bwa amateeka bukendeere singa ekyalo kinaba nkwe kusima kwakyo ne kinzikiriza sijune kijinkwasa obumenyi bwa amateeka bujakola ki kino kigenda eri abavubuka abavubuka Esawa yene yafe okukule mbira egwanga nebitundu yafe. Echo kuhoza anti omuhuru kaye mkule mbizi wencha. Nsaba mchisimu ule mutu egwa mwe. Encha tejia kutuka. Nete tusobola kukule mbira. Atenga tuisamba kade bafamasu. Eranzi utunulia mikwano jiange. Ekyamazima kizibu nnyo okunsanga n'abantu ab'emyaka emito naye ate nkolagana na bulungi kubanga mukwano gwange akulembedde mu mikwano giwandiise nti egyebweru Haji Abudu Nnadu yalina emyaka 80 mweka inti oyina obwako omuntu gw'oswalira ngoga nti anakiwulira atya so abavubuka Tufuwe nyo kulaba, inti buliche tukola, oina jyoswala. Budono oswala, ogenda fuba okulaba nga okole chitufu.
era nkyongera eri abavubuka nti kituufu ebbula ly'emirimu weeriri, naye simanyi ku kyalo kyaffe ani atwala abavubuka vice chairman, kuba simumanyi ge mazima. Naye atwala abavubuka njagala mukwatagane naye, abaana babeetaaze piki nja kuzibawo. Kubanga nzi nabagambi nazikola binene, ebitono bali babikozi kati njagala binene. Abalala bwe munaabanga mwegatidde wamu ne mukozesa abakadde bano, bayinza bayo n'ebiyumba yumba eyo gye batakozesa, naye nga tutabulundirawo enkoko zaffe. Enkoko njja kuzibaleetera, tubeere nga tukolera wamu. Bwe tunaabanga tweyambaganye financially mu byenfuna, obumenyi bw'amateeka bugenda kukendeera, kubanga abamu tebamenya mateeka kubanga tebaagala kukola ki, naye embeera eyinza mufuusinga okola ki, okumenya amateeka. Katulina kukola ku ebyo ebireeta okumenya amateeka. Kyensaba nti abavubuka mwekolemu omulimu, ate buli omundabidde temuntya, kubanga waliwo agamba nti okutuwako nedda, gwebundaba mu mmotoka nkuva omukono nja kuyimirira era tujja kwogera. Mbagambye security bantu nga mmwe, bwemba mwagala nze gwekuva emmotoka omukono nja kuyimirira. Nja kusobola okutambula obulungi nammwe. Mu kiseera kino bye njogedde si bye bingi ennyo ate si bye bitono ennyo, naye nja kusaba ayina ky'abuuza akimbuuze, then mukubiddamu oluvannyuma nfundikire. Naye 2026 mbasaba mukkirize muntume mu paalamenti ya Uganda nkiikirire ekitundu kino ekya katika mu South. Ebibuuzo tebubuuza bibuuza ate bizibu bya kuddamu. Mubuuze ekibuuzo ekirina amakulu bannange. Oli ayinza okubuuza ekibuuzo nga naawe kennyini bakikubuuza nekikulema okukola ki, okuddamu. Katika tuwe omukisa buli alina ekibuuzo awanika omukono. Ekyange si kibuuzo mu kutwaliza awamu, naye kiringa kirowoozo. Ogambye ekintu kyetunaabeera nga twegattira awamu tugambe okukola ng'okulunda. Ekizibu ekiri ku kitundu kyaffe kuno Ssebo bubbi. Ekizibu kyaffe kyakwata akati mu bubbi. Bwe tunaagira nti enkoko tetuyinza kubulwa we tuzirundira oba okutegekawo, naye mu nnaku bbiri ng'ozituwadde oli ajja kuga nti enkoko zonna baagize ki, baazitutte. Ate ddala nga baazitutte, owulidde? Kubanze nalundako ku nkoko enganda nempeza enkoko 3-5 bajja ne bazitwala era n'enkoma. Ekyo nga nkimaze Ssebo nziramu ekyokubiri. Kyensaba okutukolera ekyokutugattira awamu. Ekyalo kyaffe kino tulina obuzibu bw'amazzi. Ogenda n'olaba nti bowa tuyina eya wano ew'amayengo, endala eri wa mwami Ssebbaale, endala eri Kande ew'omulongo Kato. Kati bw'ogenda okkuba ekifaananyi, abali awo wakati ng'ewa mwami Katongole Abubeka mba mwami Asafu, osaasiranga mwami Asafu bw'anajja bakima amazzi eno, omwana akomawo ssaawa emu, twetaaga bowa mu makkati awo. Kibuuzo kyange ayogedde ku bavubuka ekya piki, mbuuza epiki abawampe oba za kusasula, era bwe ziba za kusasulwa zisasulwa zitya? Ufo ogenda kuyitawo buyisi butereevu. Security. Security. Security.
nti oja bijjawo eranze ekubo ndikozesa nyo nga tambula mbi kubaawo waffe twawulanirwe naye bwojjawo security binagenda bitya mumaaso nga Einstein security oyumita mukodomi wange ne sibone wevaamu tusanyuse tukubira suka tukubirako mungalo tusanyuse nnyo tusanyukidde ddala olebekaga naffe tufunye omwana owaffuwa mu kitundu kyaffe ate omwana oyo simanyi muntu yenna alina kyamwogerako kasooka edda avubuka nafuuka omusajja kati pakati abadde yali mwana muto nafuuka omusajja kati ebigambo byayogera byonna byonna biwoomerera era biwooma bulungi tukusaabusaba eddunda lisoddena ku ngeri kyokuto kikwatire ddala obekuta kubanga nze kyemmanyi buli ngeri yonna waliwo natuyiseeko wanava okwogera erudde oli abadde atambula nga alisobera yeetegeeza kiki ekigenda mu maaso ayinza n'okuba n'abantu abaliwo tebadde nabo bambuulidde wali ndi w'amawulire munnange onsonyiwe siina wesibba gundi yonna naye tebadde bantu tukusaba ssebo ogende toddirira ate njogera yogedde bulungi oyogera ng'obuulire eri abantu n'osobola n'okugamba nti otuwadde ekyokulunda tusanyuse nnyo ate era tetujja otwongerera kekookulima wabulako okulima bitwagaana kkufeeremu kankute oddemu bannaabe babuuzizza nze nga bw'olimuko sinajja kubuuza wabula nsimba busiibi twaki munyiiza mugenda kunyiiza besaagala bagambye abavubuka abasajja bagenda kubawa pikipiki ate ffe abawala oba abavubuka abakyala bagenda kutuwaaki bamwanyi oyogedde ku nsonga y'okuba nti okola ku by'okufulumya ebintu bino ebweru naddala kati nga ekyala ekyo ekyemmwanyi sebo mu kitundu mwova muno mwenyini mwozaaliddwa emwanyi abantu bazirina naye obayambye otya okuziteekateeka okuvira ddala wansi mu kuzinoga okuzaanika then n'okuzigattako omutindo nga nze kyenkola ezokuzikuba then nezifulumanga kase kati kase oyo gwofulumya kase oyo prosesi nyingi neneko naye abantu baffe kuno obayambye otya okusobola okubanga banoga emmwanyi ennungi oba n'okubongerako ezo ze balina okuzongerako omutindo naddala nga okubawa ebigimusa emmwanyi ezo zeyongere omutindo ziddemu empeke zisobole okubanga zimaakinga n'akatale k'ofulumya ensonga n'ensonga ziri bbiri ensonga endala olina nteekateeka ki nga omubaka essuubi gye tulina kirungi kya mukisa mulungi nti abantu baffe kuno ku kyalo obamanyi bakumanyi naye ababaka abasinga nze mbagoberera boogera ku ssaawa eno naye ate kasita bamaze okusomoka wano abantu abasinga babeerabira naye katusuubire nti essuubi ly'ogenda okutuwa eri omuntu akeera ku makya naabula ekyokunywa n'ekyokulya ne buziba babako era nesimye n'omukisa guno ogumpeereddwa okwogerako zino kyenjagala okusookerako okugamba abantu oba n'okutegeeza mukama wange ng'ekyalo bukeekate tetumiisinga kufuna mwana wa waka bubeera nti mwana wa waka bubeezi twagala mukozi ekyokuba nga mwana wa waka kireme kufuuka nsonga bula twetaaga agenda otuukiriza byayogedde okukola kyetwagala ekyokubiri security oyogedde ku kya security noyagala otubbirayo tugamba nti kati abadde bagamba security nedda tugitya ke mazima
Mbade nonze sima nyi security ekutambulira ko lwaki nebo menye ebitibwa mazimu ojigwana byolimu naye mbuza ebitibwa byolimu ebbanga lyo bimazemu kachinga okeka ki waliyo tukolide kye tuyimirira ko ekyamasanyalazo kyogeddeko agugali gambuka kama yebazi wetwe yanziza kene kiralo nyinyonyole MPZ simanya akola ki otubulira omulimu gwa MPZ nyinje mikubanje byenkubanja nga bitegeera kubanja genda nkubanja okungulira ennyonyi nga MPZ jigula we wow kakati nolo ekyo mukwano ensonga y'okuba nti mwana wa waka kireme kufuuka nsonga wabula kibeere nti tuleeta omukozi we wow nze bye byange kankuyite kwemulugunya nti enkoko ogambye ojja kuzireeta naye mu kuzireeta tulina ekizibu ky'obubbi ansi eyo nabadde nagizeemu kanzikaatirize nzikaatirize nasabye vice chairman ankwase security y'ekyalo bw'anaabanga nzikiriza eky'obubbi eddagala ddyo ndirina tebujja kuddamu ekirala ekya mama Kakimbo kyabadde ku kyamazzi ate nayogerera ddala ku kkubo lyenvaako n'ekyamazzi obutasukka myezi ebiri kijje bakikoleddwako mwami Senfuka yagambye boda za kubaweebwa za kubawula mu kukiddamu bwe nali nfuna obwejenti obwa kinyala security yange yali hajabudu naduli mu kugenda okujja sukaali mu kampani ya kinyala kati buli anajjayo piki security nsubuga sulaiti mama kyambadde yagambye ku kyafulaga nti ojja mu kamyufu tojja mu kamyufu ekya kamyufu kyensaba ekyalo kitwala essaawa eno ekisooka ndi weena aleemu ate nnyo byenkola gavumenti ebimanyi mu kiseera kino mutunulire ekintu kimu nti nfubuga sulaiti yazze okuvuganya ku kifo ky'obubaka bwa paalamenti ebisigadde byonna njabambi bategeeza maaso awo omulongo muganda wange ye yabadde yawulidde nti ngenda kujjawo security ngenda kwongerako nnyongere ekya security kubaliwo ngenda kwongerako muki mwami Nsumba mukodomi wange ye asiimi busiimi era neyanziza mukodomi wange okunsiima ku kyabavubuka abakyala kubanjagala buli kimbuuziddwa nkiddemu ku kyabavubuka abakyala nja kusooka okumanya abakyala oba abawala tulina bameka ku kyalo bukeeka era basobola kukola ki bwe munaamala okufuna ekyo bwe mutala mwami Ziwa mulabe mwami Ssonko oba mulabire ddala nze ntaddewo optioni zisatu nti bwe mutalaba nze mulabe mwami Ziwa bwe mutala mwami Ziwa mulabe mwami Ssonko muganda wa Katwere Christopher chairman w'ekyalo kino nja kubanga nsobola okukola kwekyo njagala nnyo okukola abantu kye baagala so si kyenjagala gwe mulimu gw'omukulembeze omukulembeze abeera ateekesa mu nkola abantu bye baagala so si byayagala bwe munaamukoze ekyo njasobola bulungi okukikola ku nsonga y'emmwanyi muganda wange kisaaki gye yogeddeko
Temu anchigazimu na ye mkwangu ilizamu. Emwanyi ze mfurumia era sizi okuba kwabu ozikuwa bonge era nebazi sortinga nebazi gradinga zeni nendio kamfurumie bwiru gwanga na yebo onoba kwa chimanyi kuchumu ina abaleto kubirawo waliyo wakati buli omuntu jakuwa nebieta kubianja ulo eriyo oli atunde mwanyi na azitundira na kumuti ni waba atunde mwanyi ngazi nozi na atazanika ni waba atunde mwanyi inkalu ni waba atunde mwanyi katibwe kasigu wakona chi nali ukatuka jetuli necho mkisa chemu inanti ate mwanyi ze ntunda ntunda zona tulina chivaita robusta coffee ni arabica coffee katu wanu musentru zetulina wanu zivaita robusta coffee arabika mujja munsozi zembali ne kasese urumu nyingira kone mukongo kula hizo kumuza ati atu wachua na majaku wakati mukongo hizo genda yoweka so nino kugenda na ye mwanyi nzijayo nenzifurumie bweru so in summary kuche mwanyi njia kusaba ugendo ntikiri tikiri chi chewandi agade nyabiko bono vile takutebo then njia kusubula kurespondinga kuruwa ya gala nga ya gala bijimusa ya gala katari ya gala kwa binji atenga vyo nansu ulubi kwa lachi ubiya ambako so njia kubasaba muzikirize kwecho chivenga chikole wabwe chikyo kuche mwanyi era wayonge dinobuza enti waliwo omuntu abeere omuki nti amanyi nti abantu baavu ekyokumanya nti abantu nti obwavu buluma ekyobwavu toyinza kimuuza nsubuga sulaiti kuba nsaaliddwa kuno manyi enjala bweruma manyi omuntu atalina ssente bwakola ki so buli kimu nkimanyi bulungi nti abaavu mbamanyi kuba nange eri muki era bwogamba nti katulondeko abagagga balonde bagagga bannaabwe n'abaavu balonde baavu bannaabwe singa siri wano ffe bangi ekisembyeyo kibadde kya muganda wange Isaac njagala kugenda mu kopasono waliwo abuuza ekibuuzo ng'oyina okukiddamu nga bwakireese ambuuziza nante nga ambuuza naŋŋamba mu bbanga ly'omaze mu bintu ebyo kikyo wali okoledde ekyalubukeeka ekyokubiri nze kye nnonzeemu n'ambuuza emirimu gy'omubaka wa paalamenti naye ngenda kutandika nti ku kyalo bukeeka bw'oba ogamba nti biki byentandikiddeko ku kyalo bukeeka nyinza okugamba ntandikidde ku ggwe bwe wali oyanjula na kontributinga ssente ziva mirimu gye nkola ekyokubiri era bwe wali oyanjula nagula ekirabo kye nnakuwa njagadde ngende pasono bwe nti kuba nekikuzo enjereta gyekireeseemu kyabadde nga kijja direct mu kibi waakoze nti ye ng'omuntu yanfuna mudda then ekirala ku kyalo bukeeka nawaako amasannyalaze nga siina gwe nzigyeko wadde olukumi ku kyalo bukeeka nali nnimyeko oluguudo nga siina gwe nzigyeko wadde ekikumi byonna nnabikola
nga sina gwe nzijeko naye nga nzija ku sente zenkola ki zenfuna nga siri mubaka wa parliament siri kansala siri chairman chenja gadi okutegeeza nga maze okumuddamu ekyo inti omubaka wa parliament omulimu gwe kubaga mateeka bw'ogenda mu parliament obaga amateeka agayambako mu kutambuza government naye bw'omala okubaga amateeka kiina okuyamba nti bw'oba oli mu parliament oba n'emikwano mingi oba n'amaanyi mangi ate n'okumanya okusukulumye ku bantu b'okulembera nkakasa bulungi bwe naaba ndi mu parliament eya Uganda nja kusobola okuba nga nzijayo ebintu ebiba nga bikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo olwaleero siri mu parliament naye nina byenkozeeko bye mbagambye era nkakasa nti nja kwongereza ku ebyo bwe nabadde ntandika okwogera nabagambye ani yasooka okukulembera ekitundu kino abamu tebaawulidde nendeka ekibuuzo ekyo mu bbanga naye tetulina mubaka wa parliament nawadde aliko yali atuwadde kintu mukeeka kirabikako ng'oggyeko nsubuga sulaiti mbakakasa bulungi nja kusobola okutambuza ekintu kino ndi musanyufu nti ennamba y'abantu vaisi abantu bwe bali ate era abantu mbaagala naye ate ssuubira nti waliwo azze wano nga tanjagala so nga nfundikira olukuŋŋaana lw'olwaleero abaafunye ku kyokunywa baakifunye nekiyinza oba nga tekyamaze vaisi nabaago ku mukolo n'ogumu nemba ku kinkola ki nakoma okubeera mu bantu mu 2019 nga njogera ebintu ebifaana biki olwaleero ekibiina naakakitegeera simanyi bammemba ki abalimu songa kubamu abali waneeno anti baako boosongaku ekibiina ekyo nkiwadde 5,000,000 gya kaash mbazeemu oba gw'ogenda n'ogijjayo n'otandika gisasula sewaaliwa aneesimbako abantu b'ekyalo kino kyonna nammwe abapya nze nali omusaale nga tuvudde mu nsiko naye tewali yaneesimbako abantu bonna baagamba nti ono yekka n'ekisanja ekyokubiri nti ono yekka nkakasa bannange nga bwe mwampagira luli kirungi nyo muwagire omwana wange ebigambo ebyo mbadde sinsobola kugenda nabyo bannange mwebale nnyo era mukolera n'amaanyi mbasaba mukkirize lwaki njagadde okubeebaza nti mwebale kujja okubayita mu budde obutono ate ne muleka emirimu gyammwe ne mujja ne tukuŋŋaanira wamu ffenna nkakasa nti bw'eba mmotoka tusimbudde olunaku lwaleero mbasaba tusimbulire wamu mpaka mu paalamenti kansala yababuubiddeko dda kansala yababuubiddeko dda era mbaagaliza ekiseera ekirungi ssaabasajja Kabaka awangaale.